Hussein Mugalu emyaka 35 yagenze omusamize John Kabongo emyaka 4 okuwondera mukyala Juliet Nassali emyaka 38 gwalumiza okuba nti bwe yagenda yo kumujjanjaba omusamize ono namweza mu ngeri yagitatajiwomya kitegeregesenga Mugalu asose kugenda wa musamize ono boogere mu ngeri y'ekisajja kikulu ng'amusaba okumuwuliza mukyala we omusamize kyagaanye era bw'atyo Mugalu n'addukira mbakulira abasamize Nansana okubasaba bamutaase ku munnaabwe afuuse engolo ku mukazi we. Bwetwa maliriza ono yennyini balamba nga bamukubira essimu abagamba kamu oyo omukyala gwakalinayo yamwanjula nga nakugamba ono yennyini agamba balamu bange. Modest Kiwalabye defensa w'abasamize ssaako ssente waabwe Benya Mugerwa ne Abdalla Kabuusu ebyokwerinda ku kyalo basitukiddemu okugenda okusiguukulula Nassali ewa Kabonge gy'abadde yasimba amakanda. Omuziko Kabonge w'asawulira wabadde yawasiza Nassali era ng'asangiddwa asimula lubalaza ne bamulagira okuyita Kabonge. Olwo Kabonge n'avaayo munda olwo Mugalu n'aluva ku ntono nga Nassali bwe yajja okumusawula ng'enkeera lwali lunaku lw'abaagalana nga okuva olwo taddanga wuwe. Ono mukyala wange yes. Mukubeera mukyala wange baatuka ne bamusibirako olubuto. Ne wabawo eyamuleeta ne bagamba nti bamubajjanja. Ne bangamba ngule akagoye akakoto emita 3 ne nkagula. Yajja ng'enkeera baleeta. Nze namusindika n'ajja. Nkiwulira. Ono ye agamba nti ono ye yakubira ono essimu. Kyokka nze nakwata ono ne mmugamba genda. Okiwulira. Katonda ne mmugamba owaayo kiki? Wagenda olugoye lumu. Naye mu bbanga eryo lyonna oyo okola otya? Yasooka kukambuwala. Mugalu ategeeza nti Nassali akyukidde nnyo wa Kabonge nga ne kisinga okumuluma kwe kubanga musera kino asiiga n'enjala ssaako okusiba enviiri ebintu by'ataalina. Mukyala nga yajja tasiba enviiri. Kudoni yasiba enviiri. Yajja tayina kyotiri ku bigere. Kati ayina kyotiri. Oluusi n'afumba ne tulya ngo bankomye oba n'abalimu. N'okwebaka. Okitegeera. Kati nga gwe muli ng'omuntu eyakulira mu lujja ng'oli musajja Muganda omuteeketeeke yakulira mu lujja olw'empisa oleka omuntu n'asiiwuuka kuba n'asiiwuuka n'afuuka okufaanana ekintu ku ebyo by'abakoledde osiima nawe n'ogamba gundi okukwata emitwalo eno oba etaano muwasi b'enviiri ekyo tekisobola kujja muntu mu mbeera. Kabonge annyonnyodde nga Nassali bw'abadde akyajjanjabibwa kyokka ekitabudde abantu kwe kubanga muzigo bwebadde bamujjanjabira ate mulimu ekitanda ekiwaliriza abasawo okuyingira munda okukakasiza ddala obanga eno ebadde embuga oba Kabonge yateekawo omuzigo gwe mwaswamira baka abasajja. Eno bulimi eno eri bulimi okuziddiza n'oziteeka kuli ku gundi kulekaabi y'abajjajja n'obuleega byonna biri kulibuli muwanga ki. Mugeru abasabye bagende ewuwe okumulungula ensonga era bagenze beeweereza ebisongovu nga Nassali atuuse n'okutegeeza Mugalu ng'omwana gw'alina bw'atali wuwe. Nekumakya mamumwana si wuwe. N'omwana omumuggyeko nze sina buzibu okiwulira buzibu kyenjagala bwe bwe. Wamugalu atudde mu nsonga era bakira Mugalu akubira nazaala we essimu ajja leero tuse ku muwala we n'amugamba nti wamwami Benja Benya yabadde teyirye busa Nazaala Sara n'abasirye n'atuuka era ngono bakira aweereza omusamize Kabonge ebigambo ebikawo okukira omususa. Bisikulungu era nzize n'emitima egyo abaana bange bannamba okufa n'obulamu nze kujja mwana wange ku bufumbo gye yakunga tuyinza okutonjera muntu mulwadde wiikisi 3 mutomugamba ddakukiika. Mu lukiiko omusamize Kabonge abadde ayogera nga bw'alata asabye asasula ensimbi z'akadde kamu n'ekitundu ziyajjanjabidde Nassali nga zino Mugalu akkiriza okuweesa azisasule okubire ne baganda bo oba ab'ekika kyo akwate ebbaawo 1,000,000 nzize mmujjanjabidde mukyala we n'ebyenkozesezza nga nze. Nazaala akalambidde Nassali adde mu ddye wa Mugalu gw'amanyi ng'omuko kyokka Nassali n'agaana nti waakiri agenda ne nnyina naye kikafuuwa okudda ewa Mugalu. Mukugenda tetugenda olwabanga wuwo njagenda ewakusenya esiigayende
nasaja alagidua kugenda mbuga ya Kabonga jie bintu bie ejindu chia koze la wate mgeruwa na mkwasa njina wagende President wangi mama Fina tuyambe kutukwala ganewamu abantu bachari banja babo na abo na wakubati bajia kugira na abantu banja babo na abo na kuruwa basa obo abasa obo nubako lebi ntu vichamu nyomu banna mubantu wababa wagezo kubajia njaba abubatusa ya kusaki degule ino kuruwa bukede TV.